Mayiga akugamba tugende tulime emmwanyi, ateeka omusolo ku ttaka ly'Obwakabaka, n'azimba kalina, n'asoloza mu ddoola. Nakivu tejja kgenda n'afunako share ye, n'agamba ffe tuweddewo Abaganda. Asobola kyakkaaba nkugee, tosobola kuva wano n'ogenda erusere mu tawuni n'ogula yiika z'ettaka 5. Balina ddiguza omwana we waabwe kyekirifudde eryaki. Ffe twefudde balayisi. Bw'ogenda okunoonya omwana wa gundi, oyagala kumuwasa, omuleeta okuba emiggo. Omunyango takuba mukazi, tamubibi, tamutwala mu shopping, tamugula ice cream. Gwe ttaka oluva wano oyagala mutwala eri kuwa erugogo bwe bali abadongo, ng'omalawo zonna z'oyina. Tolina kyotereka, tolina kyokola. Kyenkugambye nti Katonda ne bwanzita leero, nali mu faamu nga ndi kulunda bute bwange, nga nina kulabira ebintu byange, ngenda okula ku social media, ndiwakubya omwana wa ttaama, ninga ndi Katonda omudongo. Ku Face to Face nange Tariki Nkata, eprogram kyalina omukulu Yiga, ebigambo abisensula era nga musajja abyasa. Naye nga watwaze nti nno Abaganda tugende nga tusituka, enze nno ekyo ngenda kubanga nti wakati omukulu Yiga olaze bulungi nti nno Abaganda oba tugende tuzuuke tukole bingi, era nti abantu bava mwankole ebintu bikolebwa, era nolaga nti bodaboda zikuwigiddwa bano, bodaboda nyingi eri ntono nnyo. Embeera erowooza eva ku ki? Kubanga wane eno ffe omwana oyogedde yumina agenda embeera yini gavumenti gyemutaddeko omusolo guyitiridde wane eno, n'embeera gyetaddewo nti abavubuka omwana avayo kuba nti ayagala okuba nti akole, agende ku kkubo agobeddwako, bwagenda ku bizimbe gwe benyina tebimuzimbe, yogeddeko bimuzimbe asula mu ddoola. Embeera nyini etereddwawo gavumenti okuba nti abantu banyigiriza, bagenda kuba bayita emisolo emipya gyokuba nti omuntu alina ekidduka kye abeere nga asula omusolo. Embeera enyigiriza abavubuka abangi beera nga ebajjeeko amaanyi agasobola okuba nti batandika okuba nti bakola ekitali mu region zogeddeko endala eri. Kati kankubuulire. Gavumenti nyini yegireeta. Kankubuulire, bwe bakwata Musabe ne bakwata n'ekisa kya Mukama, Abaganda bakuba bulatti, bakikutte, bakikutte, nga bateeka muki. Bwe bakwata Musabe bayiikawo bina ne bateeka obunkenke ku poliisi, omwana waabwe ateebwe. Naye bakwata kisa kya Mukama, Abaganda bakuba buki enkwe. Eno si yambuga, omwana w'embuga ono. Eh, si TV eno yambuga. Oyinza okulaba aga Katonda muggulu nga oyinza okuwa obwakabaka TV eno so yabwe bagamba naffe BBS tulina eyaffe. Bamusabe ne bajjula kuno mbuga ne bamunesa ne bizinesi nga bamulemesa. Si bamusabe yeffe enkwe, obunanfuusi, obutayagaliza. Mbuga agula atya TV? Abeeta ne flat eyiye, ateekako atya TV? Ettima. Walaba abantu abatatanya nga bakutte embuga, ali mu kubonaabonera mu Amerika, ninga tulaba muntu akwataga ye omuntu waffe tewali yagenda ku nguudo bayogera ekigambo kimu nti eri Tumwine bamukwatidde bwetu, tewali yali mu maofiisi. Gwe bakwata mbuga, Baganda ne bacacanca. Kyokka ate bwe yakomawo ne basinika ebinyera ne bajja, tewali we yagenda kukubaga nti naye naye gavumenti mukolegane ne gavumenti eri mwate omuntu waffe. Lyettima lyetulina. Bwe tulaba tetuvudde mu ttima, bwe tulaba tetuvudde mu kweyagaliza, bali abasajja beeyagaliza. Nze nina omukazi Omunyarwanda bamuyita Mbabazi, ye mukyala wange ow'empeta, naye nafuuka wa lulyo luli kubanga nabawasaamu luli. Wabaayo sezaala wange mbala mwana nsula mu nju ne taata wange, naye wano tulina akajanja, tetweyagaliza naaka. Eri basooka ne banoonyereza oyo awasaawa ayina ki, anabezawo omwana waffe. Naye mwana omuwasa kayoora, oyagala kulaga ku mawulire wawasizza, enkya n'ogoba. Ettima, obuteekaliza, obunanfuusi, bino byembagamba wano nti nze nkuze ndasoli nga munafuna story y'obulamu bwange oluvannyuma mulitegera nkisa kya Mukama. Naliva mukwetika ensawo nenkolegana n'abantu, naye abankwata ku mukono balala. Osegedde bulungi? Life yange yali ntonya, ate tata wange nze kitange alina mayiro 2, twakula tetulina kwadde futi 2. Kinnuma, naye omunyankola ajja n'ente 2, amaliriza alina ente 5 nga nettaka aliguzeeko, kyokka nga yajja mulunda ewuwo. Lwaki gwoluwulira nga oyagala genda mu betting otundako yiika 2? Sajja Mukama, nga tumaliza show yaffe, oli mubuuza president ku nsonga z'abavubuka. Ndi mobilizer wa president. Ku nsonga z'abavubuka, avubuka bo bennyini obategeera? Ekigambo abavubuka, ndi muvubuka. Ekisinga nnyo okunnuma, ebizibu bisinga mu bavubuka. Ontegera bulungi? Ndi district youth chairperson wabagomba. Let me talk on behalf of my district. Ah, twogere ku Buganda. Omobilizinga Buganda yonna. Mobilizinga Buganda. Ebintu ebisinga bye nasinga okuzuula, ekisookera ddala, nga ffe abavubuka tetweyagala, tewali kyebayita financial competition. Ndabe nga waliwo entula, kubanga wano singa nkola research mu Owino nga waliyo kawo, nandibadde nzija ebutambala nembuli abaana baki timulime kawo, kubanga owembala wanamugirayo ne Bushenyi. Nga nze olwo natuuse dda mu katale. Naye bw'omuleetera ekyo ng'akugamba gwe wagwa eddala okuba oli wa Museveni. Era bw'otunuulira, nsaba mmwe aba media muteekewo pulogulaamu y'omuvubuka omukozi, wabengawo abavubuka abajja ne banyonyola bannaabwe ku ma TV so that it can be permanent. Actually, ngenda kuwandika article nsabire gavumenti ntwale mu cabinet, nga gavumenti ewaayo olunaku ekkiriza nekendeza ku musolo gwa TV zino, ne wabawo olunaku lwebawa abavubuka basobole okuba nga beexpose nga biki byebakola so that bisobole okuyamba abaki abalala. Nze nvudde Gomba okujja wano okutokoso, olaba bulungi. Naye bw'otunuulira olwaleero, nze wali egomba ali nvugira essaawa 1.5, naye oli ayagala kusula wano mu nyumba ya miliyoni 8 ng'afuna omusaala gwa 40,000, ekitegeeza ali ku gambling. Ettaka wali wadde kitaffe tetwafuna byetwasigaza, naye ndowooza ekibanja eigomba okusinga okugula bodaboda nfuna 100,000 olunaku, kangule ika y'ettaka, nnimeko olusuku, nnimeko ne muwogo, ewalala nteekewo obumondo obuzungu. Kati ebyo ebintu owulira, ebintu by'okugumiikiriza. Ogenda kubanga olina woolima. No. Njatwogere kati tuve ku Mu Buganda ani ava ewaabwe nga talinaawo? Buganda erimu ne Kampala, si bwe kiri? Kampala omanyi nti kyali kibuga? Wuliriza. Kyali kyalo. Okimanyi waliwo omwana Kampala kyeki? Waliwo omwana gwazadde mu Katanga wali eri. Katanga wa? Talina gyalima wano mu Kawempe. Teri ali Katanga. Akole ki? Wuliriza, mukwekanya amazima, teri mwana, teri muzzukulu wa Buganda atalina waabwe waabwava. Kale twandirabye nga at least ebitundu 76 babikavalinga. Mbuga yajjawa sente? Wali omukyazizaako nomubuuza wa wakolera okujja sente? Singa yasigala azanya zala novuga boda, yandibadde osobola azimba kalina eno nokola TV eno nga wakubye akalu mu Buganda. Abaagala Mbuga asigaze TV eno, Mbuga ayinza okukawangula aka Buganda. Lwaki? Nti ng'abavubuka tetwegomba kudduka kunoonya ku bwongo bulala, twagala kwesibira. Nze ndiwo mukatanga, mukatanga wofa, wofiira, wowasiza, wozalira. Kyakubiri, yogedde ku nsonga y'okulima, naye nga ettaka lya Buganda libbiddwa. Ani alibbye? Tulabye langozi nyingi nnyo ng'amataka gabbiddwa, naye nga ensonga egenda okuvaayo mpola mpola. Ensonga egenda okuvaayo nga bigwera mbanene mu gavumenti. Kati omwana alime? Mwanyinaze, teeka TV nkubulire. Ntya Katonda omulamu, Museveni nga tannaba kujja, obwakabaka bwa Buganda naffe Abaganda nkugee twalina ettaka lya bajjajjaffe. Bwekiri. Teri munyankole yafuna lya bwereere, tebabalimba. Ettaka tebalibba. Nze nkugee tulina ekyapa ekya jjajjaffe mayiro eyabajjwa n'abaki n'abazzukulu. Mukulu Yiga, obeera mu Uganda. Mpuliriza. Bwowulira babbye ettaka, wuliriza. Bwowulira babbye ettaka, mpulira bulungi, teri muzzukulu wa Buganda atalina wa kitaawe. Naye kiki ekyaviirako abasajja bano bategeera value egenda okulinnya mu ttaka nga tebalina wadde n'abeera mukwano gwo? Kati ne bakozesa obusiru bwaffe ne batugulako ebyaffe. Kakati gwe n'ozuukuka okuva gye walaga, osuddewo ebyakitaawo, oli mu Kampala, ozunga ne bodaboda n'emigugu, ogenda okuddayo nga muganda we yatunda, ate nga yafuna ebbaluwa z'obwannannyini. Eyo endulu gyoli abakuba ettaka tebalibba, okuleka nga omuntu amanyi ttaka, ettaka tebakola ki? Tebalibba. Twali tukayana jjo wano byekisanja, ebyerusanja, owulira bulungi, omusajja nagagamba nina ekyapa. Ekanisa wanene mu Ndeeba. Tebalina biwandiiko. Era nze waliwo so gye nakola ku NTV ne mbagamba Abakatuliki mugende mudde musurveyinga ettaka lyammwe nga n'empapula zammwe ziri ku ziriwa ku mmeeza. Okitegedde bulungi? Abasajja bagamba nga Obukatuliki mbuwadde ettaka, wadde ne peeni okusayininga, Abakatuliki bakuumira awo, naye ekyapa kya kitawe nekisigalawo. Bo ne bakuuma nti Yiga yatuwa ettaka, tebafuna biwandiiko. Era nze njijukirako Bishop Ziwa bamuteekako ku mawulire nagamba waliwo omuvubuka eyagambye tudde tusurveyinga amataka gaffe, ayinza okuba mutuufu. Kakati olwaleero luno ebyaffe byatundibwa, babitugulako, tulekaana. Tewali munyankole obwakabaka gwe bwawa ettaka kubanga bumwagala nnyo, bonna beegula. Naye Abaganda tebagala kukkiriza nti batunda amataka. Eryajjajja wange weeriri mayiro, kubanga gano gikyusa erya kitange mayiro ezi tetulina kuwadde yiika emu. Lwaki? Bakulu baffe nga tuli bato bafuna empapula z'amaanyi za powers. Bwe bamala ozifuna batunda. Fe twagenza okula tuli tukuba miranga, naye nga abaffe balitunda olwali tebasobola kugulako yiika 2. Balitunda 180,000, yiika 5 nga bazitunda miliyoni nga 70. Oba bulungi, olwali tebasobola kugula yiika aga kubanga ligula miliyoni 10 kati. Bo tebalinda nkya. Tugumiikirize nnyo ng'abavubuka. Ekyo kyensinga okuemphasize, nga nogamba kati njagala ki, nyina kibayite target. Bwe tunaaba nga tutandise okubeera nga tujja wano, tujja kuva mubino no politics w'okuyomba ne mirundi oyo tumute nga tatubyamba, tuve mu politics w'okuyomba ne Buganda, tutandike okwogera ebituzimba. Katugamba nti kati ng'abavubuka twandibadde twenyigiramu ebyo ebivaamu ensimbi. Biki? Kkiriza gaana, kasoli ava mu sente. Era essaawa zino njagala otandike kati oli omubuuza muvubuka kulwa pulezidenti, gwenga guyinza muyamba, ogenda mugamba nsonga kiza okuba zigula abavubuka ba Buganda? One, ekisookera ddala, pulezidenti nobona omugamba nti wabavubuka sente, agendako omuntu agaggawala. Ekiri. Wabula nti bandituwadde ku mukisa nga ffe abasobola okukola, kuba nze nsobola okukola. Nze mu mwaka ogujja nja kuba nsobola okufuna amatooke 1500 buli myezi 6, bwena agatunda mutwalo emiliyoni 16. Ekitegeeza nja kuba sobola kuyira mu Kampala kumpa musaala gwa mitwalo aga. 50. Okitegeera bulungi? Era omusaala gwempeebwa nga nze ngukozesa, by the way, kuba n'amafuta tegammala. Nziruka nenzira ewaffe nentetenkanya ku kabanja kenagula oba obusente bwenkoze ku myaka 30, nenziruka mu kifo kyokugula piki, nenzuka nengula akabanja kali kenkugambye. Bwewa waliwo ensobi eyakolebwa mu famire, kati yessaawa odduke ggwe ogambe embuga nti nsevingira emyezi 8, nfune miliyoni zange 5, nziruke ewaffe wali eriwa enakaseke, ngulewo yiika oba ekibanja yiika 5 oba 2, ntandike okulima ebijja ekampala, kuba ekampala obirebye market availability weekola ki? Weeri. Omuvubuka tayagala kuwulira ebyo. Kikyawulira Museveni yabba ebyaffe, naffe tugamba obwakabaka bwabba ebyaffe. Kati eyo emboozi tekyakola ki? Tekyayamba. Tekyayamba. Aa, competition ki gyolina? Nigwegombye? Nze negomba abantu basatu mu nsi aba. Basatu. Era simanyi nti Katonda ali ntasa nembafuna oba nenfunako just quarter yaabwe. Ne abavubuka bagenda, ekyo si kyabwe, ekyo si kikye. Nze negomba nnyo Aminsi. Kiggundu. Aminsi, kubanga wenamulabira nempulira story ze, namwegomba nnyo nga express nze. Naye omuntu namala ebiseera olunaku lwonna agamba minsi si bibye ebya gavumenti biri muwozi, gwe banakwogerako ki? Wegomba okole kyeboogera. Negomba omusajja omulala nze gwensinga okwegomba ennyo, negomba nnyo omusajja Mulwanya Semwogerere. Yalinga ayogera nga agamba nti bw'oba tokoze bino akwegombesa, kola bye baneewuunya. Otegera bulungi? Bayinza obutakwegomba naye bayewuunya nga igunja abikoze ati. Because now, like this brother of ours, yandibadde asigala e UK, yandibadde agenda, yandibadde akolera kitv, naye kyekyamukosa kino, abavuka bafune emirimu. Kituufu. Gavumenti erina mirimu. Bwekiri. Ne bwonoleeta Bobi Wine oba onowakisa kya Mukama, gavumenti erina miki? Emirimu giri 400,000 gavumenti gyerina. 400,000, tuli 405,000, gavumenti erina miki? Terina mirimu. Nange kenyini nyini nandibadde nga ndi ku lusegere, either ndi permanent secretary wa prime minister, naye waliwo abali okumpi ne tebinyamba. Naye kati olwaleero luno wenkama amata gange liita 50, nemanya nti nfuna emitwalo gyange 5 kekamu ekitundu, tompa musala gwa mitwalo aga. 50. Njagala nfokasinge kuki? Kukiri eri. Kati olwaleero tulina project gye tulina, minisita Nankabirwa, twagala kulima butunda. Nze namugambye nkolerera ekintu eki, nze just mpa amagezi n'akatale, naye akatale weeketi tulina nakanoonya. Gwe nsonyiwe, yankyaziza, oli musiraamu naye ate okolera ffenna, naye njo nsonyiwa nkyogere. Bwemutambuza ddembe buno bugula emitwalo egi. 5. Akaana akato mu myezi 6 kakula emitwalo aga. 3. Era ennyama yaabwo yesinga ebbeeyi mu Uganda, kubanga kiro yagumu kenda wali wetugiriira kwewooma. Nsonyiwa. Ati wali. Imaani tekuvaako, naye omuvubuka teyeebuuza yali ku 5000 nga sigiina, nga sibulunda, egenze 7,000 sibulunda, egenze ku mutwalo sibulunda, kati eri gumu kanaana talunda, ejja kugenda mu mitwalo emeka? 3. Bulukulira emyezi 6, ente ekulira emyaka 3 okufuna miliyoni 2. Ekitegeeza oba okyusizza ebubizzi buno emirundi 8. Kati gwe oba tojja mu busiraamu, genda eno. Otegera bulungi? Kitegeeza. Genda eno ofe n'obwo omanyi. Kati wate nze wali kwewooma nabasaba luli contract, nembaga mu mwaka ogujja mumpeeyo ku mukisa, mbawagidde nnyo ebbanga ekola ki, kwaki munguleko kiro 3. Kasiba nte Moses olwadde omwana wa ssenga wange, kitange yadda ku nnyina, naye olwayo obubaka bwa pamenti agenza obuvamu nga alina obubizi bwe 7 asalira wali. Kyakaba bwavu. Tekyalina kyeyegomba palamenti. Miliyoni 25 zafuna, azifuna myezi 5, mu wiiki 2. Otegera? Abavuka tulina kuba bayiiya, tuleke bino ebintu byokuwoganya byobufuzi. Bobi Wine mugagga, teri muvubuka agenda mwenkana. Mugagga kali agikoze, takyafanga innocent man nga nze. Gavumenti emukuuma nga kitiribi, tafuna obuzibu. Gwe osula mu katanga nowero sitakumanyi, omala ebiseera oyagala competinganyisa kya Mukama. Nze nyina amaka agawedde agange, oba nagajja Museveni oba nagakola nga yina natereera. Nevuga motoka 2 million okyawuggana ku luguudo. Nze saaleekanako ku luguudo. Nedda, nze ndi bulungi. Kugenda nali mwetisi wa nsawo. Museveni yansanga nyina ebyange, nali mwetisi wa nsawo, nenfuka nembeera emubende, nengenda ebusoga, nenkomawo wakasumba, nembeera maneja w'ekyuma, nenjiga okuconnectinga ekyuma kyakasooli, nenvuga hala okumala emyaka 4, nenvuga miringi okumala emyaka 2. Omuvubuka olwayo omuga nti genda wetika wali ensawo otandikireko oyiga abatunda kasooli gye babeera, ofune market nga gyofa tasobola. Nkuganye nyina emyaka 30 mwegi nabonaabona emyaka egisinga obulamu bwange, okitegeera bulungi, kubanga ewaffe tetwasangawo kintu. So kati olwebyo ndaba mwenale Museveni asanze ngaayagala kunkozesa abavuka bandabireko. So kati olwaleero luno nze nesimba ewaffe bantawanya ku district level, naye okuva wansi okutuuka ku district tebantawanya, era nze saasaba kalulu. Aa, lwaki? Nakati bwolabye nyina mbajja mu Kampala, mbazaayo, muve mu Kampala, mudde mukole, mudde mu Kampala. Genda olwaleero otusayira yiika y'ettaka, okusayira akatakako buli yiika bakisayira 60,000, naye abavuka bemuba 6 nemugisayira ennaku 2, buli mwafuna 10,000. Bodaboda ono zitereka. So nze mbadde nsaba nga tuwumbawumba, nsaba nnyo gavumenti ekendeeze nnyo omusolo gw'ebintu byetusobola okukozesa ng'amajambiya, ng'enkumbi, actually gavumenti esoloza birime n'okulaba nti ebyaffe bitundibwa, eteeke sente mu byobulimi. Naye bano ababbi banyweze. Gavumenti eteekawo sente nye, Museveni ateekawo nyingi, alabe bantu be bali bulungi, kubanga bwe tugenda wano ekawumu enakaseke ewammwe, Museveni walina model farm gyalaga eggwanga, naye ewammwe tewali wadde alina eka 2 ezetto ez'olusuku. Twegombe, twegombe, twegombe. Oli munaku, oli wano ku TV okola ne muno, mwena mufuna emitwalo, nayagala mwewase. Eno si mwena muli mu kirasi egi, muyinza okuba kale gofuna 60, omuwala oli afuna 70, oli afuna 50, naye mwena mu kirasi emu. Eno TV olaba terina makulu. Dduka ewammwe gyova e Masaka, wakiri otandika okutembeya kasooli. Lwaki? Ojja kukola 800,000, wadde omulimu mubi, naye oyonjewale. Tusooke tugyewo obuyonjo, nga omwavu taba na buyonjo, omwavu taba na buyonjo. Kimuvuka kyolina okutegeera, toba muyonjo. Bino mulowooza nti Museveni atuwa buwi, tatuwa buwi. Yansanga nga ntandise okukola ebyange, nemusaba, nemugamba nze tompa motoka ya buyonjo, nsobola okuvuga, nze nsobola okuvuga, nze nsobola okujja. Nemugamba muzeeyi, kale nze ndi omu alina omukisa kuba tuvuuka bewaffe nga bawera nga 1000, ndi omu ayogera ne president mu Buganda. Tuyinza okuba tuli abavubuka nga 10,000, ndi omu oba basatu. Kati bwampa akamotoka ako, kuba engwe yagimpa, nze sina budde sina sente zigigula, nalina akamotoka kange nampa eyo olw'obukozi n'okumuyimirawo nenjogera. Waliwo abali bati we bati wa Bobi Wine taliiyo ayogera wa Bobi Wine, Museveni amuyite, wabeera wa Museveni ayagala Bobi Wine, naye okitegeera ediru y'okubwatisa egenda kutuuka ekiseera ekole ki? Eggwewo. So n'ebigambo ebyo, omulamwa gyaffe ebiri egisoose, mwana wa Tamala emirundi, Mukama Katonda amuwonye, ate gavumenti emwanguyiza empapula ajjanjabibwe, kuba tetwagala mufu. Aha, naye n'abamukwatako, omukono gwa gavumenti bwe guba bwe bali gubakwate. Naye nange anajja mu maaso gange okuntambala nti anzita, naye mufu, kubanga sibiriimu byange, si bya management. Katonda ayambe omwana oyo akyali muto akole ki? Awone, kubanga nze mmanyi ndi musajja munaku. Taata wange yafa ndi mwana muto, sobola kukola bintu byaki byakulumya balala. Njagala nnyo omuvubuka muto. Ate nekirala, omwana oyo namulaba nga mugezi, asobola owandika obutabo, era ndoza abadde awanikira nnyo kitabo buki. So katamala bakutuseeko omukono, naye ave mu kawuntuliro nowokwewunza okutukuba. Aa, ebyo tebikyakola. Ndi mwana muto, mu myaka gya 30 nja kuba ayinza okutta taliiwo, naye emitima gy'abantu gidde gigamba, tugambe nti wabawo nze nsobola nocontributing singa wabawo obwetaavu obumutwala ebweru, nga sente zibuze kitaawo oba famire ye, I can contribute 2 million. Ayinza okuba azirina, naye nga sizakumalawo, ate abala basoma. Nedda, tamanyi tetujja musuula olwaliro lwakubanga akoze ebibi oba nange nkoze ebibi. Bwemba nkoze ekibi nga ndi mwana wewaka, tamalawo sente kuba alina abasoma. Tamali muli yomu kubaweredde abaana, ekyo nkimanyiiko, yomu ku bantu abasinze okuweera abaana be ne batajula. Ate tamanyi omusanga okwagala abaana be. Era nze namulaba wano ngaafukamira, ono yafukamira, neŋamba bambi omutima gw'omwana gumukola ki, kuba mumanyi agala baki? Abaana. Bino bitulima ebyobufuzi birala, naye obuntu bulamu bulina okukola ki? Okujja. So me, I can contribute mu mutima omulungi, neŋamba okay. Aa, nze omutima ogwange nkubuulire, Ne bwolaba ewaffe basinga nnyo okunjagala, nze nyamba nnyo abantu, nkwatirako abake nga simujeregerera nti yabuliddwa ssente nga si ki. Era nze singa nali nsobola ofuna access omwana we waali, nandigize ne mukyalira, kuba mu mutima ogwange nyina eddiini, syamutuusaako bulabe.